Buli mwaka essomero lya St. Peter's Bombo Kalule liba n'enteekateeka entongole mwe bayingiriza abayizi abajja mu ssomero lino mu butongole okuli abasinya esooka n'eyokutaano. Olwaleero omukolo guno gukoleddwa era abayizi abasoba mu 10 abajja be bayingiziddwa nga kati essomero liweza abayizi abali mu 1,350. Oweekitiibwa Kotide Nakate Kikomeko akozesezza omukisa guno n'akalaatira abayizi bulijjo okutwalanga ensonga y'amasomo g'ebyemikono ng'ekikulu. Banoonyenga amasomero agabisomesa kubanga biyamba nnyo okuwa omuntu ensimbi mu bwangu n'okwogiwaza emitwe. Mubeerenga mufuna obukugu obwo kubanga eyo muyiizaayo, wadde n'ebirala yonna muyiizaayo, naye okwongereza ku academics ebyo bintu bikulu nnyo. Oweekitiibwa Kotide Nakate ajjukiza Obuganda ku nnamutayiika w'ebyenjigiriza atambulirwako ow'emyaka 5 nga kwe kulaba nga buli muntu ali mu Buganda afuna ebyenjigiriza eby'omulembe ate nga bisoboka. Kirina okulaba nga tutuusa ebyenjigiriza eby'omulembe ate nga bisoboka. Ndowooza tukisanze wano e St. Peter's Kalule. Ono akalaatidde abayizi abayingiziddwa mu ssomero ly'e St. Peter's obutagezaako kusagaasagana wabula banywerera awo okutuusa nga bamazeeko nga bwe batuuka okugenda mu matendekero aga waggulu beeyunire amatendekero g'Obwakabaka. Yunivasite ya Ssaabasajja ya nkizo tebiriyo ebirala erimu zi yunivasite endala mujja bisangayo. Kangaawo omulangira Ronald Mulondo nga ye muzira mbazira ow'entanda ya Buganda ow'omwaka gwa 2009 era nga Kabaka yamukwasa essomero eryo erya St. Peter's SS Bombo Kalule agambye nti omulimu omutana gwe yamukwasa agukutte kannabuwala. Ssaabasajja Kabaka yampa yiika y'ettaka wano emu mu mwaka gwa 2009 kaakati tuli mu yiika 18. Kangaawo annyonnyodde ekiruubirwa kyabwe ekikulu omutanda kye yabakuutira ng'abakwasa essomero kwe batambulidde ebbanga lyonna era kwe bakyatambulira. Omusingi ogw'ebyenkulaakulana, omusingi ogw'ebyenjigiriza kwongedde okugukuuma nga tuli wamu n'abasomesa abo abakutudde emabega abakoze omulimu omunene. Kangaawo Ronald Mulondo ategeezezza nti amasomo g'ebyemikono okuva lekyazuulibwa nti gakola ky'amaanyi mu nkulaakulana y'abantu. Mwe basomera okukola ebintu eby'enjawulo, migaati, cakes, cookies, daddies, nnaku ezo emmanju eyo maama waliyo kati ebizimbe bibiri bwaguuga bya fuuti 10x10 biri awo abayizi kati bye bazimba. Ebyo byonna nga tebinnabaawo wasoosewo kitambiro kya misa okuwonga abayizi abajja mu mikono gya Katonda ekikulembeddwa Father Sande Kasigwa. Father Kasigwa atendereza nnyo omukisa Ssaabasajja gwe yateeka mu kitundu bwe yawa omulangira Mulondo essomero eriyambye ennyo okutumbula enkulaakulana mu kitundu. Essomero lino lifuuse ensonga, lifuuse akabonero akasookera ddala okwoleka ekitiibwa ky'essaza lyaffe. Oluvannyuma Oweekitiibwa Kotide Nakate atongozezza okuzimba ekizimbe gaggadde ekigenda okusomerwamu abayizi ba erevo ng'omulimu gw'okuzimba kutandika ssabbiiti ejja. Richard Mwanje ne Samuel Kawooya, BBS Terefayina, agesigika. Wewa.